Hello, that is. I'm going to go to the house.
Mazi, nari muri. Kubadinga muri. Nani. Nango kusanga mama. Oba nkumanyi oba nakulabako. Oyinza okuba tomanyi naye ate nze nkumanyi. Nkumanyi? Nga wansanga wano. Nkumanyi era y'ensonga lwaki nzize wano. Okakasa? Bagamba. Kanzire munkubulamuse. Eradde mama. Eradde mukwano. Kulungi maana, bosi beauty yo. Ndi wano. Obulamu obusanga otya? Bwe butyo. Si bwangu nnyo, si bulungi nnyo. Byonna biri bityo. Ajoka mama, obulamu bwe butyo. Bosi bwangu ate naddala ow'ennaku zino. Bukalubamu. Taata kimaama. Ensonga endeese wano eno. Era nga by'ebigere bino. Nali ku mukolo gwani gwa muwala wo. Wali ku mukolo gwa muwala wange? Naguliko. Naye ate saakulabako. Ne neebuuza kijja kitya era kisoboka kitya. Maama n'abula ku mukolo. Ndaba nga kyakwewuunyisa nnyo. Tekisoboka. Njagala okumanya. Kirabika nze emboozi y'okukyalo kati. Wate w'ositukidde okujja obimbuuzi. Kirabika ndi mboozi. Toli mboozi nnyo. Naye nze njagadde kumanya. Omanyi tulaba ensobi ne tuziraba bulabi. Ne tutazinoonyerezaako lwaki zajja. Kyajja kitya, kyali kitya. Kati oyinza okunenya omuntu n'ogamba lwaki yakola bw'ati kumbe gwe nga walina ensonga zo. Lwaki tewali ku mukolo ogwo. Kubanga naliwo ku mukolo ne nkunoonya ne nnyingira mu bisenge mu ffumbiro ery'emmanju yonna natalaaga buli wamu nga toliiyo. Nga tobangawo mu maka gano. Ne neebuuza, maama ayinza atya okubula ku mukolo? Oyinza otya okubeera nga tuli mu maka wano? Nze ndaba kive, tekisoboka, kizira n'okutta kitta. Maama obutaba ku mukolo gwa mwana we.